Oba oyagala okulaba omuntu mufuula omumalamu amaanyi mu kyakola, akomyewo essaawa zakomyewo, ajja kubanga mu bwongo bwe akirina nti omukyala nno agenda kuyomba. Omukuliseeyo, omubuuzi oba osooka muwa kyayi oba asooka kunaaba, agenda kutunuulira nga takutegeera. Agambe nti wa ojja kulaba nga yali adde 5, agamba nti wayi kanzire mukyalo wange, ajja kunyiga luli naddayo sebo. Ate nga koze tanyiize kugambi kutereyo amazzi oba nedda, kweka juice oba kyayi. Kati ekyo omusajja ate akitya. Bw'aba kusuubira kukola kirala n'okola opposite, asigala tatidde. Kiringa musajja n'omukwata ng'ali n'omukazi red handed, oba ne bakuzigirira nti ali mu room eyo, ne bagulawo ng'akyesibye oba ne yeesiba ettawulo aveeyo. Mukama, yambala engoye tugende. Mutuuka eka n'omala okamula juice n'omumuleetera, tamunywa wadde kyayi, tamunywa wadde emmere, tabirya. Akutunuulira ng'alaba mutemu awedde emirimu. So ebyo mwe gye mupakukira, njagenda noonya musajja omuntu anankolera kino, njakukola kino. Eryo eddagala limumala n'atuuka n'omukulisaayo nga yakusuubira nti ogenda kuyomba, n'adda ogwokubiri nga bwobwadda tuli tolina kyokyukako. Kisingira wala nnyo okwereega osigala gwe omubiri gwo. Kati abasajja I mean, abantu no, naturally buli bwakola ekintu aba asuubirayo reaction, naye bw'atagifuna it's a different thing. Kakati gwe nze nina bwenjogera ebintu nga bino byenjogera, abantu ne bajja mu inbox yange ne banvuma, ne sibaddamu, tebaddamu kwongera kunvuma kuba sibaze. Sirina, nze mmanyi nti ekiwa omuntu omufu yenna eddembe lye kumuziika, ate nze sikwata mu kituli. Kibagenda muziikamu. Oba okitegeera kyenjogedde? Nedda, sikitegeera. Nze okuva mu buto bwange, jjajja wange manyi nakulira nnyo ate ewa ssenga wange. Ssenga wange yaŋŋaana okukwata mu kituli kyonna awali hole yonna. Siteekamu ngalo oba ki. Lwaki? Nsuubirayo obulabe bwereere. Kati bwentunula kati bwonzira mu inbox yange, bwensangamu ebintu ng'ebyo nti onvuma, okola ki? You take that as a whole. You don't want ndaba oyinza ovaayo omusota, wayinza ovaayo ki, wayinza Kati sikuddamu nindaba ate onaayomba naani. Kiringa ne bwotandikawo okuyomba nange, siyomba nawe. Abantu bagemanyi ogamba nti nga tukulaba ng'ogira bwoti. Argument kirala n'okuyomba kirala. Naye nze sisobola, sibulina obwo obudde, anti nina ekizibu nti ndowooza nti bwe mba njogera naye aba talina magezi genkana gange. Kati ekyo nakyo nkyewala ate Olina okuleekaana naye. Peace of mind ogyesigaliza. Yeah.